Abakulira FOC olunaku lw'eggulo bawezenga bwe bagenda okutambula nga bagenda ku mirimu gyabwe. Newankubadde babadde balabuddwa ab'ebyokwerinda ssaako ne Pulezidenti Museveni. Abo mbalabudde, I want to warn them. Mu ngeri etategeerekese bulungi, abasuubuzi mu katale kano batadde emisanvu mu kkubo. Bisineyo yasuze beetegekedde kubanga babadde bakola kino ne babunye emiwabo. Tiseka let it be accessible to everybody. This is part of the Uganda. Yeah. All over the same town. No. Olisereko mvuka gwe badde gombyemu obwala era abasubuzi ne bawera nti bagenda kukkakkana okutuusa nga bamutadde. Bo bennyini bye bawoza twekalakaasa ate bye beekalakaasiza muffe. Batutte omwana badde tebannajja nga ffe tuli wamu tuli tetwali twazze kwekolera. Bakutte era abayaaya abazze batambula ebyabwe. Kuba kati tuliraanye omwala waliwo ba aido bantu basuula omwo mu mwala kati bw'alaba ekintu nga kino akikwayisa nga advantage. Tetukyayina amasannyalaze tetukyakola ffe abakozesa amasannyalaze situkyakola. Poliisi emaze n'emuta amaduuka katale kano okuva ku nkya okutuusa ku ssaawa mukaaga gabadde maggale ng'embeera ekyali ya bunkenke anti poliisi eriddwa okwetooloola akatale konna okuziyiza abasuubuzi ababadde beewera okufaafaagana nayo. Nadu mulange ndi bubi nnyo ndi wa kiseka nune kikumi ne kiraba n'abasajja balina ennyingi bo balya amaduuka bakulewo tukole oyo yenna nga takolera mu katale oda eriwo wakukwatibwa buli omu ate wakolera kiamaani gulawo eriryo oba gwembera tekuyiga. Ssentebe wa katale Robert Kisoro atandise okukunga abasuubuzi baggulewo amaduuka n'abasuubiza nti olunaku lw'enkya lw'agenda okukola endagaano ne KCCA baweebwe ekyapa kya katale. Enkya tusayiringa gulimenti ya katale kano nadde olwaleero mukoze eki mulwanyisa gavumenti kati ekyo kitegeeza ki? Mbeerezeemu okukyankalana omuvubuka bw'alumiriza Kisoro okumukuba omutwe. Nabakyakoze wuyo mukulu wuyo wayo omuntu akubye mumanyi wuno wano tamanya wuno wano yakubye simumanyi olewa wano mukulu wuno muwandu yigwe musayi nabakyakoze. Abasuubuzi kataba mugajambule gavumenti ekitegeeza nti kibadde kikyamu abantu okwagala okwekalakaasa nga batambuza ebigere awatali kufuna lukusa lwa poliisi. We also experience inflationary pressures, commodity prices are high, but this is not a unique problem to Uganda, it is a global problem. Oluvannyuma embeereze mu nteeko ewa kiseka era nga mmotoka za poliisi n'abasirikale aba military abaakazibako bakamyufu be balawuna ekitundu kino wamu n'ebitundu bya Kampala ebirala. Newankubadde Pulezidenti Museveni yalabudde ab'ekalakaasi wano katale kewa kiseka abasuubuzi basazeewo genda maaso ne bamujemera ne beekalakaasa bagamba nti bagenda maaso n'okwekalakaasa okutuusa nga bbeeyi y'ebintu ekendezeddwa. Jingo Francis, NTV Akawungeezi.